Wenti ya tugenda mbase tandika butandisi atenete bana abavele squad film production tutandika butandisi era ngenda maso nelenji pictures akutosako filimu eno intandikwa tandise mbulambalamba songa batugamba filimu ya Jim Emily yazini atenga tugenda kusinkana abazanyi bonga Kalyango Molini onono tumujukira muche yamani za Munyo Muhamudu nga akomye mu filimu ya fetandika tosuwa Jim Emily yazini ikyatandika butandisi songa ne kabasecheretedde muwesi kamadi kusukulini kwa linyo muzeyi wakazi ikyatandika butandisi era nga tugenda maso nabukalu nabu Silvia kawoya Mike nenga kusukulini kwali ikyatandika butandisi era nga tugenda maso wande na Godfrey naye tugenda mulaba ko bulambalamba kasaga akisamu onono tumule mu filimu nyingi zenjawulo songa na muganga Agnes nga ne kusukulini kwali tugenda kulaba Kankwasa Fred ndagambye filimu ene efulumidde mu Natete Movie Center songa bagamba gyotega amaggwa bagonze omukazi bw'abeera nga yenna babi suubira byonna ebimuvaamu binna babi kufuluguine ekisumuluzo gulawo tulekerawo okubonaabona ate munnange bagamba kadi one tiyeganga yamugamba ni engeri kiri ndigo wamuwa akadagala noonya engeri gy'okafulula tukoze tuti bagenda bayisa bubi n'okusinga nga balowooza eki naye kizibu kakati ulira jajja namugamba nakasiba mukapapula ninkamukwasa mumugamba genda obeere ng'okalamiriza ng'okateeka weekusifu tulina okufuuba tunoonya akadagala ako akadagala baakakweka engeri y'okulabika ndi ofulula eddogo eryo omala onaalekerawo okwekola amakyati balina fulula ddagala naye akadagala balina kanywe kafuna bakasanze batya bagenda kamusaba akabawe bakafulule bagenda ku operation kunoonya kadagala embere batabukidde kadi nga mugaguma tugenda noonya akadagala ako tujja kafuna amaggwa gy'ogatega akadagala baagala bakafuna akadagala ebakuzaamu jagala olabe eyo gy'ogatega jajjanga yeebaka tega kakano tuba tuli awo ogendo sense okulaba ono kyamwewunyisa okusanga jajja wano sibeta nno jajja nga bwondaba jajja tali mu mbeera bali bati naleseeyo babagamba ki naye gwe jajja yeevuma nnyo omukyalo ono kuba yamuleetedde ekizibu gwe waleeta munno nange ensonyi kati jajja munange kyonna kyenakola ekiba kyaleeta minyira wakasa n'olyoka oleeta omuwala memuwa eddagala nga simanyi agenda kusiba muzzukulu wange oli mubi nnyo maaso gakutunula nga ag'enzige amaggwa agali mu kunfumita kati amaggwa agali mu kumbalambalambiriiza amaggwa gamufumita ye yageetegera nti omuntu yenna ayinza okuba tavuga mmotoka n'alaba omusumali mukubo n'aguleka ne gujja gufumita emmoloka y'omulala ono yatambulirawo ng'ebikolimo bisusse amaggwa ge gamufumita kati ye yageekola ki yageetegera kukyawa olinga gwe nagoba wano aneti n'emirimu gye mingi nkulowoozaako era byebigere bino bambi we bali kujja olabika bulungi bali kusiima naye naawe olabika bulungi kituufu muli muti eno tuli bulungi ye munne we yamutwala ku musawo wensanze kati ng'amugamba naye waayo wankola ekizibu omukadde oyo omukadde omujjukira siyo yoyo yatuwa akadagala maama akankolera kakola bambi kati naye ate okimanyi waluga muzzukulu we ngini ate nze nkola ntya ye yali alina omwewasiza era gwe ntuswadde omusajja Mike muzzukulu w'omukazi oyo wamuloga nze ngamba omwakadde oyo wandibadde omukwata bulungi n'omulabirira nga bw'olina okulabirira kuba munnange
n'akadagala yakateekako ebigambo bingi. Ani agabo gayiga. Tomanya Anet munna. N'agamba naye omukadde yayinza okuddamu n'akwata mu ddagala ebintu n'abifulula munnange bw'onoomunyiiza. Akadagala ye wakassaawa. Akadagala tajja kalaba. Anji wakateeka. Akadagala okateresa otya kuba omukazi ayinza okagwako n'akufulula. Ate bino ne biba bibi. Annange Anet. Kiri kyama kyange. Agamba tayogera gye kali. Yakattereka tasobola kwogera gye kali. Omumanyi naye akumanyi. Nze nvaako bw'omulaga gye kali nga mugande wakatereka okendeka. Oli mukwano gwo omulagirira awo gye nassa ebyange ndekera munnange. Togwa mu dayinamo zange. Kale ebyo mbivuddeko nze ndetera ebyokulya oba ebyo. Azze mulabako mukwano gwe. Abakazi abafuyi b'emmindi tayinza kubeera mukwano wa musomi wa Bayibuli. Ayina kwatagana buli kaseera alinyisa levo. Akwatagana n'abafuwe emmindi ennene entono. Bwe batyo bw'aba mufuyi wa mmindi. Abakozi tebakola bulungi tamanyi koza bulungi ensonga ki tebakyakomawo. Tumanyi tubakwata kunke emirimu gya. Kakano okudde bayoleza emmotoka. Naye kati nakisaanamu amaanyi kankubuulire. Eno washing begende kuzibu n'abakozi. Nawezo manyi kyogenda okola bw'ogenda kuzipa ngende nazo waka. Akyemanyi ogenda sula waka si bwe kitugenda kusula evi. Akasitozi olwaliro nja washing besino steady bulungi. Bonje naye waka. Moloka agenda gireka. Ne sente. Kyava jjamuweeyo kasente. Ako ke baakakola. Ezo ziba motoka 10 eziba zaakoozebwa. Ekitegeeza wiiki baakoozayo 10. Abula abakozi beetereze. Nga mugamba munanga abakozi batereze. Ono yakulira abakozi. Alese moroka y'okujooza okwogera naye. Ayinza neyo gireka ne bagireeta oluvannyuma. Kale. Kati tugenda okwetegereza omukyala afuluma mu bino ebifo by'obugoma. Wali bakugambirawe n'abakyala mujja ne mukola ki? Kyekirino kye babagamba abakazi mu bufumbo mubwagala ne mugenda ne muloga abasajja munywerere mu bufumbo naye nga bimukola tebitegeerekeka. Omukyala tumulabe gy'afuluma yene yabakimpa enkwe ku nkyekubire gye babeera bakimpa enkukole ki? Omwami ali waka kali kumbono ali mu kwefulukuta akadagala kaliwa. Ayagala amanyi awali akadagala. Akadagala kano kaliwa, akadagala kano kajjeewa. Akadagala nkafunye ntya akadagala. Bw'anoonya akadagala buli wamu anoonya akadagala. Njagala olabe. Efirimu egenda maaso n'ekifaananyi. Anoonya kadagala. Ono ayinza kupaniya kasaawa. Kuba wanaaba tannafulula kadagala kano emirembe tebalina nga bba abajja okubeera wano. Nina okafulula. Nkulu ali wano. Baby otudde wano. Genda okwetegereza omukyala yakadda. Bannange yuvaako wa. Omukyala ovunaanyizibwa oba otambula bali omugambako. Naawe ontunula bulala nga ntambudde kate mba ndazeewa nkomyewo. Omukyala omwenzi gw'otalinyise ku minzaani n'omupima olabo bakiro zeetoddeko. Naye nga baba ekigenzemu. Ono ali eno yeefulukuta amanyi tali. Kumba akomyewo. Tannalya. Jajjaawo tannafumba. Ni ali mu kisenge nga waggulu. Jajja ali alongoosa mu kisenge kyaffe. Osobola kola ki? Ali eyo kuba buli kimu yakikola. Ani yamugamba alongooseeyo. Jajja atulekemu naye. Kumbe jajja ali ku operation tunoonye akadagala tunoonye ejjembe. Omukyala ava ku bwenzi. Nya. Jajja fudde. Tandika byo
oyingira otya noonya weefulukuta oli ku kiki nongosa bannange ntegeka ngoye twala eri omutwe okulinga obulimba mulayewe nawe ndootunulanga kyesitegeera ate buli bannaye bulijjo ennongoosa buli wamu naye nombadde ennongoosa jajja muyaaye abadde mu kyalo mulebe mukazi gwe yakukubandeke baali baku jajja jiwunyi osindika jajja mmwe jajja vaayo bannange mwana kuntagaza mwana gwekyo ononya ki mu kisenge kyange laba olutalo esimu bannange ennongoosa talina amagezi olongoosaawa kati bulijjo olongoosaayo jajja kakana lwaki sisimula jajja kakane mukakane kibuzibu ki anonya ki mu kisenge kyange jajja onoonya ki mu kisenge kyoli mbadde nsimuula kabadda nejjajja lwaki omunyiiza wulirayo omuloge bw'aba ng'omuloge bwaddamu kola byayo oli tomunyiiza naawe bw'aba ggobyeyo vaayo kisenge kyange mukazi gwe baamutuuza amuyembe muto gasitamye muli mboye jajja simunyiiza byebiki kola byayaga jajja amukolerenga bw'ayagala ojja ajja kunyiiga kyalina gweno naawe olabika oba toyinawo kirebe kitunula ng'obusiru ate ntunula ntya ng'obusero amaggwa jogatega jajja naawe kati yensirisaani ndabiriraani bakirogaroga omukazi ava mu bwenzi tekirinaamu wadde ettondo jogatega amaggwa jogatega n'abakugoba gye bakusa munange eyo jogatega amaggwa jogatega n'abakugoba gye bakusa munange jajja ebintu byatabuka okuva olwo nga yayoza engoye yafuuka omukozi ow'awaka buli kimu kyonna yayoza engoye za muzzukulu we bino yoga asimanyi oli maka g'abalo oba waabalo omukyala ng'abeyuka omukyala ng'abeyuka nga bw'okiwulira egenda maaso era obwedde okyali ku buno obugoye 10 bwokka bwe nakuwadde tonnawo munange empale zibadde ziddugala za kunya utono nnyo okubeera ng'oza kuva ku makya paka saa 7 okyayoza ng'oyoyoza biki ebi naayisumulula oluyombo jakoza bakazi bakulu kwebuza magezi yezitukudde kandabe era tezinnaba kutukula yongeramu sabbuuni mbadde myaka kijovuma myaka kijoboggolera vizoine wena enviri zolina zikwoleka busiru onvumya nnyo munnange mujja muzungira mu maka gaba byebye muzungira mbate omusala kukola mwala kulya emmere yabwerere efunye omugongo naye bannange gwe jaja yagamba sikalabanga wendi kalaba ojja kunnyonnyoka mwana wange yena amulogaloga talinamu magezi gaalina ava okutambula akomawo awunya loogi bamulooginze looginze okimanyi nti mbadde sikusuubira budde buno wala nange mbadde eyo nebimbowanga ndali byokolanga si bingi nengamba kankunone efirimu egenda maaso nze abadde tannamaliza nkyali n'omulwadde gwenninda museeko eccupa kyogaba bano bonna bali wano abasawo tebasobola kujjanjaba nze mbadde namukozeeko naye nze era ŋŋamba osobola okubalagirira era nabo ne babukola ate era nakyo kisoboka kyenguyi omukazi akulumba ne ku mulimu n'akugamba nti nnyuka oyo aba mulala omukazi akusanga ku mulimu nagaakakati komaawo ku buvunaanyizibwa bw'omusawo bw'aba nabwo oli omukyala kati wabadde okoze ku w'amayuta oyo munyiga omukoleko bulungi ono wa bandegi osaanye ombe ng'omulabirira mukyuse bandegi ate gadde ogamba okulongoosa oyo mulongoosa abasawo abakazi abalina abasawo abalina abakazi abalogo tunyuke era tugende mukwano katuddako tiina bigambo mwana ndi wano nanti nakafuluma essakala nzize mu site kweyo ya mwana ye kalangalo
abantu batunula nga yebatemya naye kalangalo tatemya mwana njiyiza nanti munavudde mucha sirina wendutasolo sirina luyiyo mwana ate muze yina mugengenze ku luyiyo kati ndi ku lubeyu naye mwana ate ninga alalide ku lubengo gwekyalaalira nnyo ku lubengo mwana omanyi weyita wayiza anti era mu lubengo anti mu lubeyu oba wayiza kyonna kyobompa kyonna omulimu oguliwonja agenda nagwo ntandikirawo mwana naye nkoyesa kala nsulirira amapeera jambula mwana nefene amasando oganabira wiiki ate ng'olina ogattako agenda kwesatu eziddako onookola gwe oyinza okudda mu kumuyaya n'agamba oyinza okugamba ojja kola n'otakola mwana nja kola obubbi awo nabumirira empekera bwawona siyinza kuddamu kuyaya muntu mwana naze kunoonya ekituufu nazze kunoonya liziki kanginoonya ndabe mungu wagimpeera mwala alinja kuzza omuzigo wange embeera olina okugivaamu naye ebyo engeri gyogera amannyo emba ziringa ze baatega sepulingi kyusa mu njogera abagagga beeraliikirira nnyo abantu aboogera olulimi olwo oyogera nga bajamayika ate ng'oli mu Buganda kati njogere ntya eddoboozi liringa lye baategamu emmawe naye nga kyo ekyamazima era ebikolwa bye bijolaga siri muyaayi kale jatugende ekyo mwana kale alina entunula alinga gwe bazaala nga bekkama alina entunula yeeyo efirimu yaffe egenda maaso katuddako ew'omukyalo ono omulogo yaloga bbaali wano yaleetaawo omutetemegwe kyagamba kyegukola musawo omusanga nga bamukyusa tayimingi n'agenda okulongoosa omuntu kabuuyi n'avaayo nekundi nga waya zeegatta bane kino kyendese mukwano oba onookitegeera kyogere omukyala buzibu si bwamanyi jajja bano lwaki tebakyaluka munange kati ate simanyi lwaki baba tebakyaluka nabo beesiba ku bantu bakiroga bajja kutuleetera obuza tunaazaala ddi omwana nga netugamba tukube sina bwenkomerera ndulu kuwagira muzannyi munnange ng'abo bali mu ddiiro bantu bano batulemesa kyawala olina bwetaayo mwami kirowoozeeko bambi ng'era ekiri ku ddagala ekera ndaba nange era omupiira era ebintu si birungi kale nange lwakita olumu baba bweru buli eba nagendanga mu kuteesaganya bali nga baba bweru nti emyaka gyo mikulu okubeera nga ova mu kisenge n'omubuuka lwaki egenda maaso sente malu bagende efirimu egenda maaso kasanga enfunira sente kituufu kakati ekirala kali akazende ke nali nagambako aka brother wange ono gonna mbuwa laputopu yakakufunira nkya naye nno munnange wali kanfunidde kubanga yakafunira amala okwewummulamu kubana obuko bungi enkya yakakufunira mpozi onajali emitwalo emeka 8 kali asaba se asuubize wali oŋŋambye yakakadde awo mpe ku muganda wange ayina ebizibu bye kakanno tenovaawa abadde ntambulamuko tuddako ewa Nakimuli eyesebo kakati musawo gyali ali kumuli apoze leero lwakukola wamma kakati fuzi wa musawo wajja kunoonya kalimu oba mbeerawo naye n'omulimu ngwagala Nakimuli wulira kati mbadde nsaba kunoonyezayo akalimu kutwaleko ne auto waliwo amunoonyeza akalimu ebintu by'ensi eno byatabuse nno abawala mulekerawo okwewuusa bw'oba olina kyoyagala bintu zantaabwa kati omwala ono omulimu wagwagala naye abagugava kyova olaba abakazi abava mu bufumbo ne mugenze kunoonya mirimu babba bammwe bakimanye bakuwa omulimu ne basobola kutwala out then ne mugenda ini omulimu n'ofuna fuula atabitegedde nja kufuna mulimu gujja kubaawo weebale munnange
ogenda out ne mugenda in omulimu n'ofuna oba bagenda in anagenda tunagenda kuba munaye ate ebira byonna byakugenda kati ogenda okudda eno omukyalo ono yatandika okuyomba buli lunaku anoonya ekigobya omuntu ono buli lunaku aba anoonya ebigobya jjajja efirimu yino kati tuba tuliyo nga Nakimuli akomyewo nyabo uvaawo ozunga ki naye ozunza ki ozunga ki nakudde njozeze badenge bintu nabikozeeko ne ng'aka ngende mune mbadde nawe nvaawo fulumanga olujja lutunula bwe n'ogenda nga toyeze lujja olinawo mukakitaawa jjo lwera munnaye ogenze wala wano wange bawasanze bawasagwa ulira nange abatumanya emirimu gye batalina kukola egimu nagibakozesa nga si bannannyinijo yeyagala tukolerere paka kaviri paka kuva kagere paka kaviri Nakimuli naye nakangula ku ddoboozi sikia oka kuba kyekyabaleeta kyekyabajja ewammwe okujja okuzungira ewaffe lwaki temutuulako ewammwe gwe gye wafumbirwa yewaffe manya gwe yava ewammwe nojja eno era wano manya oli wa muganda ng'ogenda ne tusigala okusinga okuleeka ono akimanyi yamuloga tasobola kubaako gy'alaga mwe mujja ogenda mulaba omugongo gumulinga ekyagi nagenzako oyo gwe nejjajjaawo nkoye akamaliro n'okumalira bubi kirabe tabokuloba yakinoonyaako ki yobedde kiwa ekibikola kivaako engalo egenda maaso kakati tugenda okudda mula nebampya n'okusinga ewagigulira obupande we bwogera wali tujja kukyamulira pikipiki yote efirimu egenda maaso efirimu egenda mu maaso wano wengera wa mwana muwala mwe mwazala birenzi byabasa kakati ono yatuuse dda baali bamusuubiza abasajja b'ekyalo baba bagezi ajja n'ettooke lya kakaaga naye ng'akimanyi jajja waliyo bamuwa kakadde mwana we yafumbirwa wano we wano no wembadde nzija abaleetedde ettooke abatemedde enkota y'ettooke sooka owoyo ezindeese wagambye mmeka genda n'ezo genda n'ezo ava mu kyalo awo kati oluddako oyinza n'obutavaawo nonindako ennaku bbiri wa booda akulinda embanga gye muli bagagga akulinda era onogamba munange sizze tuyingira osanyusa okundaba gyali ogenda bugenzi munange mwana wange nzije mulaba ate waliwo agaana mwana okuzaala abawala jagira maama ojagira kuzaala kujagaana ali wano bannange bantu babiri ne babonaabonera mu bufumbo efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso mwana muwala yategeera asula okubudaabuda ndowooza okiraba ensingayo nga ndi mukunenya bano abatategeera
badde nkyebuuza bano ababoda bakitaabwe bakola loosi kaakati ajjula endye tulabe pulira akawoowo baboda bakitaabwe bakola loosi nozaala omwana ono akusala n'agenda avuga eboda loosi naye kati laba nze ndazaala laba kyenzadde era eno laba wendi neerabira ne gwazadde ekimufula ekyamaanyi ye musajja eyamuwasa ettooka erinye eno simbuza ate maama bagize nazze lwa kulisimansi gye nazze n'owulira akawoowo ku kyalo kwonna balwawo buwulira kano akawoowo nkakasa buli mwezi nze nina chansi eyingiza emmere bweti mu lubuto ettooka erinyige nga ndaba akamonde mu mbuzi yezamunyu Muhammad wulira leeta tulabe tolwisa mukyuzi saagala byawuma ajja ayagala kusooka kufungiza abanga agenda mu vita taagala sulaada akakunkumuka sooka otereze naaza naaza engalo Katonda yakumpa mwana wange kyaggwa baddange anaaza engalo sawa ya mmere leeta ebyokunywa atumya ng'owaamu be baagira baawasa leeta ompe kali akatunda akanoze nga kewampalu kagamba akubuulirira onowadde wamuwa amazzi n'otagaleeta oleeta akatunda akanyogoga alinga asaba mu dduuka temwina bwana bwa neiba mweraliikirivu omanyiwo oba oli ku kifi bino byemula simanyi basooka kulya mmere oyi kaana kaneiba kajjirawo ne kakabira ekifi kale kiba kirungi n'omanya oba temwina bwana bwa neiba ettooka alira kinyoli alinyiga n'alisimamu ekinnya si byakumutuga nga supu talinoze tonoolera olera n'ebintu by'abazungu twabireesi ngolera baabano baabo mukyalo eyo nkyalo eri ku kyalo banjogerako bukyanga nazimba ennyumba ku kyalo wanga erisinga ekisooka abazimba tekuba kiyungu nina embuzi ate si kyokka nazaala omwana omuwala baagala birenzi kale nobatunulira obuso buli yazaala omwana omulenzi amulaba nga atalina makulu abantu bagenda kukola ekikyamu buli yazaala omwana omulenzi amulaba nga atalina makulu abakinkole ate bo balina amakulu wendine nabeera wano nga bakubira ate taatawo bamubaji taatawo kali nga wabadde amanyiira nga yalozirira ku kibanja kyange ekyani ayagala aseetula oluwanyi naye mugabani obanga oseetula oluwanyi seetula zezikalira ttaka maama agekaduguyali wuliriza naye mugamba oba oli musajja seetula oluwanyi onyogere woyagala ku kibanja kyange alina kyanoonyaako naye manyi tuve mu kulondobereza nga yanyagemu efirimu gye tulaba bagiyita gyotega amaggwa oyinza otega amaggwa ng'olina gw'olinza ofumitirayo amaggwa ago naye ne gakwata ggwe bayinza okindwalako kati naye taata ngolabe nnaku mukyalo ngotalikirawo mpozi nga sinze nansikombi kati ono bakiyamani nga wobalaba owa defensi olina okubaliisaayo kakati mbadde njagala onfuniyo obusente butono nnyo buti bungi nnyo twala 3 4 nakakadde okalina kyokka taata bannange nakakadde ako mukotonyofu waali taata mukotonyo waali naziwa mungu yakumpanga kirabo olwo lwenjogera ne benseka bamanyi nti naziwa gyali wulira sudi bamanyi naziwa gyali ate sikyuka omuko wulira sudi yamugambye omuko mugambe twagala kasente soko ojja kuntuza muko mugambe
mugambe sente zigire kunanga abalina ebirenzi kababonebone afezo tulumanya abazaala bala bali ku bife toyinza omuzaala nno ne bamukuleetera omujjanjaba nga sumaama amuluma ozanya n'okuzanya Amaggwa GYOTEGA kaakati no twagala tumanye ludda wajja biggweera bano baafuuka bakozi ewaka baddu baafuuka bakozi ewaka baddu n'abakugoba gye bakuza munange baafuuka baddu GYOTEGA amaggwa GYOTEGA n'abakugoba gye bakuza munange njagala olabe GYOTEGA amaggwa GYOTEGA n'abakugoba gye bakuza munange GYOTEGA amaggwa GYOTEGA n'abakugoba buli kimu ekyetaagisa weekiri bali mu famire ennungi naye ng'emiranga gyegiri wano twagala tumanye luddaje biggweera kaakati nno okuki munyumba eri nga saagala ensonga zonna mukulu munna nina ekintu ekintabudde ekimazeeko enviiri buli lwenzija wano nkusiŋŋaanawo olinganga talinawo omwana wange omumazeeko emirembe teyeetaayo atekola atya gwe bakulamira kubeera waneeni kiki omwana wange omwagazaaki naye kati ninjino ndikubuulira ayinza okuba nga temutikwatulira naye nze nkwatulidde ddewo kati ekyomukisamulungi owayi saala kundamukamu saala kuddayo kwatula ekigambo kyonna nkubuulire omwana wange muleke ate obuzibu muyina mwazaala byana birenzi bemanga nazaala mwana muwala sisobola kusina kyenenjusa mubawulira owulidde baana abalenzi lwosi kuba tewandiyingiridde maka ga mwana wange baanange era nzize lwali era nzirayo kati tukyala ne tugenda naye mmwe abakyala ne mutakyaluka kuba nze nogenda ngenda naye mmwe abatakyaluka kiki gundi mukyaluke gwe ssebo bw'oba ekyakulese wakifunye nze kyange ojja kugenda wadde tokirina tojja kunkundudduliza mwana naye kati ofuuse mukuuzi okuwulira ku mwana wo kati ogenda okudda mu bakanaabe kalangaalo gyakolera waliwo ebintu ebitali bituufu kati abasajja bakomplaininga emmotoka bazireeta zooza muzooza bubi wegendereze emmotoka okwata nnyo omulundi gumu ogenda ozimala ozooza nga obulinnya buddugala lwaki emmotoka ozooza bubi bamugobye osanga oli naakola omululu n'ayagala emmotoka bazooze zonna emmotoka n'ayagala azooze muntu omu era njagala omundagire emirimu nga bwegitambula twali busigu era njamunnyonnyolera ddala muli mutya gye tuli tetulina buzibu bwonna tukyalirako amanyi omuganda agamba eyakyadde yasaatuula nga wa mugagga oluki olumbera etaata uliriza nkwebaza webale nnyo balire ddala kulabirira mwana wange omulabiridde kubanga buli lwozaala omwana omuwala ali kukulabirira kyokoze kyamanyi makula nnyo nnyo nyeddala kubanga wamanya nti mu baana bennina mu nsi nti nnyina omwana omuwala ate n'omwagala nnyo tomulinako mutawana kakati mukumwagala ennyo nange n'omanya nti nange mwagala era mutabani nkusibirira entanda musala zosaba musabenga nnyo ozaale obaana bogenda okuzaala ozaale kusinga abaana bawala nowozaalamu ekirenzi kimu kati nzija emirembe gyennina n'okunyirira kwenyirira lwa mwana muwala ulira eddalu nze kukyala naye tamumanyi
ani akyanjogerako era obuuliza singa gwabigamba yali muwala we yandibadde ali wano agizimba mu buvubuka bwange n'agamba ni bonna abantu abali ku kyalo bayisibwamu amaaso lwakuba tebazaala bawala mugaso ki muwolezi gwalina ebirenzi ngeni omwana omulezi talina mugaso gwini omulezi tebalina makulu bagenda kubba maaliyo nti gwagamba bino singa teyazaalibwa nga mulenzi muwala we yandifumbiddwawa yeerabidde nti ensibuko y'emirembe gy'atenda kati n'obukadde bw'essente bwe yazze okukuula mulenzi yabukola muwala we n'agabirwako nti muzeeyi bwete ayina omwana omuwala buli omu ayogera ku bwete ate mbanga mujja saala kweta obuntuntu n'agamba njagala mba mutegese okukyala mu kikole nga kyekyo muleete gundi bano baleeta bwerefu naye saagala kerefu ka bintu muleete effuso z'ebintu nga mujja okukuge byakulagira bulagizi kati tujja kikola ate ekyalo nkigabule ayagala abantu balabire ku ye nti omwana we matiribona ati bino ebintu byogenda okuleeta ewange muwala wange agenda bireeta ewammwe agenda bireeta kati nekitegeeza kikintegeeza ekyo wulira buli lwozaala bugagga agana kati ozadde kinti nzadde kasukaali kaka buli muntu nategeera eddagala bambi omwami ono baali musaamu nerinoga yalogwa bamuloga nakkalira kakati kalangaalo wanene emirimu weegiri ye yalabanga yali atuuse moroka mwana lunaku oba oyoza emoroka 10 nga buli moroka evaako 2,200 mwana egyo giba 2,000 ekyo omuntu atandikirako 2,200 buli lunaku ziba sente kimugulamu kyokka jogerayo kane ebyala ndikola kugala naye ono anaasobola okukola gwe mwana akyali nkubuulire mwana omusajja so olaba ebyo tondabanga nyama lwadoogo naye ensomono zooza ze siina bunene bwa moroka bwesooza aja zooza nzikuuta emipiira olaba nga bwomanya abayaaye oli yamugamba nti enjogera yoyo yakwegendereza omulimu ogulina kyekimu mwana yo yali mutabirisa ali mulayini kane tudda kuba n'abaagwa ku kyokya waliwo yazze ne mu nyumba wano yazze kukyala yanonye sente kyokka bosi bannafuna ogenda ondeke wano kati onaawula yagala agende nti oyagala kundeka mu lutalo olutalo luno ogenda olundekera nze nambalako nalwo nange ebintu bino tebijja kusoboka jjajja wagana obuulira baabe ekintu oli yalema okutegeera towamubuulira nti bamuloga naye obuulire gwe baaloganga muloga anaakuwulira kweri era omuntu gwe baaloganga muloga tasobola kukuba nga akule ne bwomugamba ki nange kennyini mba njagala ndabe soka olindeko akadagala wakamuwawuka naye nali nkasibe mu kapapula nenkasiba n'obuso ono amaaso galina bwe galaalidde jjajja nakamuwa nga nkanywezezza era ne mugamba akatereke akajja agenda kulaamiriza buli kyayogererako kyonna kyekiba lindako soka olindeko kaki kano akawanikwa wano oli yatereka jajja wakasiba bwoti eno ensiba yange enensi yamuwa akadagala bakayita kufulu ke kano akadagala bakayita kufulu bakaguddeko basi bukyanga atufuukira ekyambika yamuloga yali aloze ng'asibidde ddala anywezezza kufulu ennene yasiba njagala olabe ne bakasunsulumululako
Manyi chiwedde. Nyam. Ye. Wa kitanja keko. Keko kenyini. Baba kakomewo mugambe. Baba kakomewo mugambe. Toba ko choyogera. Usuko sirike tulabe. Kati ompisi oziziza wabbali. Bino byongamba bya magezi. Tata nati sinakutegeera okuva wava mu kibuga tonyega. Nkunyege koki. Akikyagala kunyegeko. Bemanga nagenda mu kibuga bina bingenderako bikwatako. Nagenda kulaba mwana wange muwala. Era tata nonsuubiza omugamba mpirizi kase. Byoli obadde osuubira babanga obadde osuubira ekyo. Yamba zange wabula sizizo. Kinjagala okitegeera okuva n'olwaleero. Era nzinde byennyo muganda wange okuba nti yafa n'aleka kino ekyana ekinze kitene magezi. Nandekera obuzibu kati okalulidde kati olowooza nti nfadde naye olabye nnyo oswadde kuba nazala mwana muwala ategeera. Leta totitibya nnyo abaana abawala gwe toli musajja. Ndi musajja. Kati gwe bwoba oli musajja abazadde bo abasala. Nze saabasala kuba ntegeera. Okumanya nti ndi mugezi nze nalengerera wala. Niŋŋanga ntugga nengerera wala. Kasana kimanya nti bulwozaala omwana omuwala oba otegeera. Naye senga nazala bino ebyana ebirenze mwe mulowooza kubba bubbi. Temwene kye mwagala kwekolerera. Tato titibya nnyo abaana abawala ate ekisusi. Ate nebadde nsobola n'okuwona obusika. Kale obusika nsobola obbukuwa. Nga bw'oli omwana omulenzi. Naye bw'obanga ofunye obusika osikira musaayi ennyumba ekibanja buli kimu kyonna bya mwana wange. Gw'oliwo obubeezi nga musaayi butagira. Kisirani. Kati ombonyabonya okuze. Ndaba kati otese n'okuneyimbamu. Ekifo olaba kigaziye. Kakati ky'olina okukola kiri ekintu kino. Njagala ove ewaka otambula ogende. Kuba oyinza n'okunkuba. Olw'okubanga olaba nnyina ssente zange. Muli amaddu gakutta. Oyinza n'okutugira mu nnyumba. Nva maaso tambula ogende. Kera kisirani. Tebamumanyiira. Yeewuunya. Muntu gwe yakabira ekizibu n'amuga ajja kuyeeya. Kwekolerera wala mwagala byabwerere. Bino ebirinzi by'ana magezi. Muninda mara okufa naye oswadde nnyo azaala mwana muwala ategeera. Twena okwata gw'oli wakusikira musaayi. Era obwanga bwankola bubi nnyo. Bannange baba. Nange nesinye okusaanga. Kakati no muzeyi Kamadi. Taata wa Kalangalo. Kale Yukira gamba ndi alina mu mwanyine yabulira mu kibuga. Nnyo. Nabagamba ki? Nti webale kutukyawa. Nange yabadde akinamugwako. Zibu sente. Sente mwabali mu kibuga bwe twesimisa. Nti bannanga baana bange bali banyinazi bali mu kibuga. Bulijjo yesimisa muganda we ng'amanyi ali mugwako. Era okumanya. Mumanyi nti abuli ali e Kampala alina sente. Ulire empozi eri wano. Abekyalo mwe mutusinga okubeera obulungi. Ate tutya. Emmere temugula. Muyina emimonde gyammwe mugijja mu nnimiro gya bwereere. Amazzi siga kusasula. Ojja genda ku luzi osene. Mu nnimiro tojja kulinnya takisi nti ogenda kukola. Temuyina masannyalazi. Waliwo ebigambo oli abyagamba ng'alinga akwenyumirizaamu naye ng'akudduulira. Muzeeyi yazze anyumye naye akoze mu mutima olw'ebigambo ebiva mu kamwa ka mwannyina. Ne lumonde nno gw'otakyusa ddayo ate ng'akeeta. Ye muganda we yazza mulaba yali yamubulako dda muzeeyi Kamadi. Kaka tudda mu maluwa. Mwana omuwala oyo mumulabo. Olina omwana omuwala. Ono atandise okudduulira buli omu ku kyalo. Yazaala omwana omuwala. Buli omu ku kyalo yenna kati adduulira mu dduulire. Yasinga n'oluseke oluwanvu oluli mu maluwa. Bw'oba tolina ssente tosaamu mu luseke mu maluwa. Naawe otwogerera nnyo. Era abaana abazaala abalenzi be bano mbu batunulanga emiguya. Ye yazaala omuwala n'ajjayo amajja n'amasente oli n'asembera. Sente sigambe jankuwe. Ngambe gy'olabeko. Kati abazaala abalenzi tugende tubatte. Kukosula ebintu oleeta omwana omuwala. Nemufuna bali kumalwa bazimba mbuto. Bw'oba ne ssente ebyana ebiwala bikweyunira. Ali mu kabaawo ani papairasi gundi eno.
baleete omanye amazzi gano amalwa bayiwamu mazzi tampeko ziba 2 ne muzinywako okuzibya obudde ekyanjije mukyalo muzeyi sikyamutegeera kati oluvannyuma annangirala muganda we yange bwatayagala baana balenzi amulangidde okamala byonna abigamba ebingi byayogera kwendi taata anjogeredde nnyo omwenge akyagunywa agunywera ddala taata anywa walagi taata anywera ddala wegundi anywera ddala amalwa taata takyayogerwako era njagala weyise bulungi kati kampala si mwangu yasala wajja alabe muganda we direct fwaza ebintu bino abeeko engeri gye yeeyiya kuba kitaawe yamugoba mu kyalo ng'amulangira za mitwalo 8 ezo ngenda zikuwa then obeere ng'otandika okukola okuyamba si kibi naye abakyala bajja mu maka g'abasajja nga mufuuse ensuku waliwo ebintu ebirina okutunuulirwa mulekebwa ataakuze ngwe ntaata muleka ab'entondo taata omwangeri gy'akuze entondo efuuse entondo entondo mpitirivu taata kubanga teyaddamu okunywa era omuwala ono kyamuyisa bubi kitaabu okubani kati omwenge agunywanga bw'ayagala kubanga banfunidde n'omulimu ngeni munange bali kunfunira akalimu ekintu ekyo kizzaamu amaanyi neyanziza neyanziige bino si bye by'ekyalo tugenda mu maaso bangi ne mukyalo mulimu n'abasula enjala nga tebalina bwe balinye nga bonna bakeera oluusi kunywa kolaki ebyokunywa ne bimuyitako naye munnange bw'ogamba bw'otaate eyo mba neyagaliramu gwali mu tawuni kubanga bw'obeera eyo mba nsobyemu enyina tegyali anamperezayo kasukali nenywako naye ebyomukyalo byemulowooza mu kyalo tetulina kyetulina yadde byabwereere byonna okolera bikolere bibi ze mbadde mmanyi temulina okutusinga tetusobola kusinga wa mu kibuga essuubi teri era ne katonda yennyini yawa ab'ekibuga emikisa okusinga ab'ekyalo ebwolisobola bitabo ebitukufu aha baaba toggwako bigambo bannange mwanyinaze omutabani wamulaba namulaba nti musoke yajja emabegaka bakyanyumya byawaka katali bulungi akolaawo okuwashingibbe katali bulungi nagambye tulaba gyotega amaggwa abaniwo oyo omulaba musoke nga yantabukira nga ntabukira abo yayagala bibanja yagala bikyomugala temuva mu maaso nemuwa ne transport najja mu kibuga ng'akunoonya naye bw'oba wamulaba katonda nga mulungi munnange baaba kasooke mufunire ekyokunywa wano munnange neyaziza ekyagenderera maaso twagala tumanye mu mbeera eno ludda bajja eggwera nga tudde wa musawo ali ku mirimu gye musawo abalabala ye GYOTEGA EMMY ya zini entambula waliwo essente zafuluma sokolindeko agenda okulengera alinga afuna kakamunguluze ndaba bubi waliwo byesitegeera obukerenda bwa dito lwaki busoma panado egenda mu maaso magali nti ndi musanyu kati tugenda okamba nga ndi mu kyalo byankola bulungi nnyo era kati ndi bulungi awo no mwana wange nange ndi musajja okuva lwagula ebigambo byenkubuuliridde nti genda mu kibuga okole kati olabika bulungi era nesengawo gwenaku tumukunoonyeza namulabye era gye nasuze gyewasuye nzeyi ola bannange kati kyesinga okwagala nga bwoli obulungi nga bwe wamanyanga omukyala omufune taata ssebe omwana we yagenda okukola teyamuswaza engeri gye wali ogize ng'omulimu gwe gufuuse omulimu noyagala mwana oti ekibanja tukitunde kweyagala kuwasa kale buli kimu engeri gyali musajja akyekolere kano kasoda anywa ku ntuuyo ze ekyo kimuzaamu amaanyi okempasa omukyala ekyo kimuzaamu amaanyi kamukamu gwe muganda
nagache naligamba ono tulika mu hoteli ensonga enkulu yakuwasa mukyala n'akabanja mu kyalo nga bwe wakaŋŋamba nga okaagala kabanja otwala byonna byonna osobola byegulira byoyagala lekerawo okubalira kuffe lekerawo okubalira kuffe katuddako temwagala otyo ewa Mike mpiseeko emmanja toyi ziringa ezitagendwamu baana omuyombi jjajja yatunula eno omukazi gweni gwe bwozooza toyi ffe booleka natuzoze batuzaala kubeera ffe abazooza munnange ekyakujja mu kyalo jjo owunyerera wano mwolekera obuviiri obwo wano manya nti oli mu lutabazi nze siziddako olimba jjajja bulijjo agonda ng'akimanyi omwana yamulokingululudde jjukira omwana naye twamulabe gy'ali amaaso alinga atandise okuliza fokasi bumbiro bikulinze nga bamugamba n'ebintu leero ogenda byoza ate bukyanga ate levo yakamanyira erinnye bano bazanyira mu ddogorye ogende kumba amaggwa gye baagatega baagagyewo oba si ekyo ogenda kuva wano omwami n'akomawo agenda otuuka wano abayi okuleekaana kinga mpulira okubu kiki oyo jjajja amugamba akwate olubeyubeyi lwaluze mu kyalo ani goyita akala ono jjajja omumulamu kwata oluyi bulijjo amuyita omulambo nga tebanyega ndadi onkubye kwendyke bakkuba owulire linda kuyakaddi okukuma bulijjo abavumu atwozesa toyi imagine atuvuma okuva letwajja omwana oyo atuli bubi ampisa nze golaba nze enjoza n'engoye bulijjo afulugana nofuluma nyini akaddagala bakajjeeyo akaddagala bakajjeeyo laba essanyu mwana wange bulijjo laba olutalo olaba muzeeyi mwana nze nagamba njakumalako nokazi jasoola amazeeko muzeeyi mwana kwegamba nga tweyagala obulamu bulina okubanga bwebo okwega bulungi nnyo okukola tebigambo bulina kugamba nagamba mwana wange obutanswaza kikulu nnyo ejawo bakulekere njagala ogenderawo toddirira okiwulidde genda maaso nokola obulungi sange neyongera era omwana ono muzeeyi yagenda maaso n'okuleka ndi ambuulirira aleme kuleka ndi asuulirira obudde obwo tugenda maaso n'ekifaananyi ebigambo by'obuyaye byambonyaabonya nabonaabonera mu kibuga muzeeyi mwebale kakati mwayogera ngaomwana w'omuntu eno olugo bapaakingira abakazi abali mu bufumbo nga mayembe ge mwesigamyeko lwe balirikwata ejjembe ke lirigwa mu miwunnyo kaliba kaweddemu kati ejjembe lyono lyagudde mu miwunnyo in fact lyadiziddwayo wannyiniryo bano bali mu kuseka basanyufu miranga gyegiri eno genda fuluma yabadde asuubiza muganda omuwa akakadde bulijjo sente zasaba ze bamuwa kumbe maanyi ga ddagala abafumbira ku maanyi g'eddagala ebintu ebiritabuka webale mwami wange kudda bamugobye kyekiyinza okuddirira mu bulamu bw'omukyalo ono bulijjo abayita omulambo kaakati nno naye baagumuyita kino nno maggwa gyogatega n'abakugoba gye bakuza munange eyo gyogatega amaggwa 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 gyogatega
gatega eyo gyogatega amagwa gyogatega n'abakugo baje bakusa munange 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 eyo gyogatega amagwa